So njagala bategeeza nti ensonga yaffe ne poliisi eri nti buli mmemba waffe yenna twataddewo n'enkola nyangu nnyo briefly nti ffe sisitimu yaffe gye tulina az NPA tugenda mbalagira bafe nti bw'ogendako ku sisitimu yaffe esobola okulaga abammemba bonna be tulina mu ggwanga abasubscribing ne NPA era ejja kuba esobola okulaga ebivvulu bimeka bye tulina ku lunaku olwo nti olwaliro bw'ogendayo bwoti n'okoonamu ejja kugamba nti wali ebivvulu abiri mu kimu. You need to write to the IGP. The IGP and the writing, that letter must reach there as early as possible. And it should be brought down, the instructions should be brought down as early as possible. So as to allow us to get time and plan with you. Mubino tuino kusasula chetuita withholding tax, ya 6%. Buli sente ze tusasula abayimbi. So omuyimbi wabasasula milioni 5. Omuyimbi oyo ino mujako 6% ze mitwalo 3 ku milioni 5. Tuzo kugamba Kenzo nkuguze milioni 8 ejinja 2 ne mbale 2. Naye nsaba nsaleko 6%. Mwakiziganyiza nabo oba kubanga waddembe okubeera nga ngamba nedda oba oba yes. Era ekyo gwe ky'okola bw'agamba nti ŋŋaanyi ze mpa ssente zange gwe mugambe mpa VAT receipt. Kati receipt bw'agikuwa gwe kiri ye yennyini nyini yora eba ekimanyi nti y'alina okwesasulira gwe baba talina mugambe ddirwe ganyi. Ate tubagamba lwaki tuvuddeyo ebivvulu byammwe bye muyina ebingi ennyo ebiri eyo mu kyalo ekyewunyisa revenue eyinza n'obutajja ku miryango gyammwe. Naye erinda Abategesi bajjirwa ateseteese kavuma ne Freedom City ne bajja. Kitegeeza ki nti mugenda kugejja mutuuke nammwe eno waggulu. Y'ensonga lwaki twagala tutereeze musange embeera ng'eteredde. Goolo yaffe eri emu kutereeza mulimo gwaffe tubeere n'eddoboozi limu tuleme kulowooleza mu mbeera ya ddiiru buli kadde. Mura kolo bugeye ngide ko byonade.